It is the final channel B in the no. Engo na kuruwa lero katandikire wano. Honarebo to B, honarebo Segirinya. Erinya lifurumye. Abadde balina okubuusabuusa Segirinya anaalayira, Segirinya taalayire, Segirinya akoma odi, Segirinya akola atya, Segirinya alayira lwakusatu. Olwokusatu wiiki eno, Segirinya lwalayira. Ab'MP mu Uganda olunaku olwaleero batandise okulayira. Kitegeeza okulayira kukoma ku Friday. Olunaku olwaleero ba MP batandise okulayira. Era n'erinnya erya Segirinya Muhammad ne lifulumira omwo. So esawa yonna twandirabako ennyonyi okuva mu America ng'etuusiza wano Mr. Update alayire. Abaali bagamba nti Mr. Update byasiba bikutuka olw'okubulwa ba OB ne ba OG abayinza okugamba nti no twasoma naye n'essomero lya Pimbas okumwegaana. Katonda akyali kusaidia Mr. Update Segirinya nga erinnya lyafulumira mu gazeti. Ate si ekyo kyokka, Electoral Commission yavaayo yo newandiikira kkooti n'egamba Segirinya yasoma ebipapula bye yatuwa byali bituufu byennyini byebyo. So ebyo kidandala byazunza nti byabicupuli tetumanyiwa gye biri. Wabula ekyewuunyisa, ebipapula byabicupuli Segirinya yasoma. Nze naawe simanyi naye kye mmanyi, Segirinya alina okulayira at least atuukeko mu palamenti y'eggwanga agambe ayi Solomon Mase. Segirinya alanza gamba Solomon Mase ajja kulayira bulungi nga tujuli ku Solomon afamu. Solomon afamu twamuwonye omulundi guno olw'ensonga bakansala bakiriziddwa okulayira mu lulimi lwabwe oluzaaliranwa. Oba olulimi omuntu lwategeera, bw'oba Muganda n'olayira mu Luganda, bw'oba Musoga n'olayira mu Lusoga, bw'oba Mucyoli n'olayira mu Lucyoli, bw'oba Munyampi n'olayira mu Lunyampi. Kwegamba olulimi lwonna lwonna lw'osobola okukozesa okulayira balukukkiriza. So this time round tetugenda kufuna bantu bakuba Solomon afa, Solomon ankubye, Solomon akoze ki, ebyo byonna tebigenda kubaawo. Tusubiddwa mbadde nkesunze ka odolopu kumbenga kabateekamu. Yoyo Mr. Update Segirinya listi ogirabye. Musajja n'agenda kulayira ebyaddala kidandala. Kyonna kyonna ki? Ekiyidaawo erinnya lyo kidandala nalyo livugoba litya. Toyinza kuteeka linnya kidandala na Mr. Update. Gaba tegakwatagana. Wabaawo ekikyamu. Ye Segirinya alina layira, Mr. Update agenda layira. Ndabye binyuma, munsi ya Mukama naye ebya politics binyuma. Ndiye, omuntu agenda mu parliament ng'empapula tewali, ate n'abeerayo, ndiye. Kisobokera ddala ndiye. Lwaki kisoboka nti kuba kyali kikoleddwako. It is the final channel B in the no. Ng'olunaku olwaleero katutandikire wano ku Mr. Update Segirinya. Omulwadde azze engulu. Segirinya. Waliwo ekipya mu nsiite e Kampala. Ati abantu bagudde eddalu. Bayogera bingi ne bakola bitono. Segirinya ekifaananyi kifulumye nga bakulaga nti Segirinya azze engulu atambulatambula mu kko awo. Akola ettiizi atera dda okula. Segirinya. Mr. Update abantu bagaanye obulwadde, babugaanidde ddala. Ne bagamba Segirinya ono ekyamukwasa mujjukira tajalayira ajalayira ekyawedde ndowooza ekyatajalayira. Segirinya batandika okunoonyereza ku biyigirizo ebwe. Abaana bavaayo bagamba empapula ezo zaffe. Mr. Update agamba w'olaba ear to ear smile kitegeeza obujulizi abulina. Segirinya akola akakodyo yeetegekera okwekalakaasa okukwe, poliisi emukwata. Atuuka ku kkooti bamusindika paka Kitalya. Agenda kudda tadda. Segirinya olwava e Kitalya yavaayo mulwadde. Uganda teyamalawo nnyo bbanga
uyo Nairobi Kenya agakano spito segirinya wabanga awona eyo kwa gakani embera netabuka ne bagamba kati ava masira matu ah omutwe gumubaluka bazudde mbune byenda biliko obukosefu kosefu arabika yali obutwa alinyonyonyi agenda mu America Gulikisi mchala wa segirinya inikotisi agamba segirinya walimba talina bulwadde bumuluma alinyeno yekwese misango je na ye amagezi gendani muwadde de Uganda omalirize misango je ne batandika kidandala alayira segirinya talayira tajalayira ajalayira segirinya abaddeyo paka president we yalayide Museveni kitegeeza ki okutandika nga 18 ba MP bagenda tandika okulayira amawulire genfunye disegirinya agenda kudolwa okusatu ekiro olwokusatu ekiro lwadda mugwanga jukira yalayira lunaku lwakutaano olwokusatu lwadda ekiro kidandala wa musavinga ku lwokuna oba anaabatasobodde mufuna anaamusanga ku paalamenti nayenga Yesegirinya alino layira Mr. Podeti agenda layira Mr. Podeti agenda layira ndabye binyuma munsi ya mukama na ya ya politics binyuma iye ndabye binyuma na ya ya politics binyuma ndiye omuntu agenda mu parliament nge papula tewali ate naberayo ndiye Kisobokera ddala ndiye lwaki kisoboka nti kuba kyali kikoleddwako Kadolubwama yagenda mu parliament empapula ze zaalimu ebinyuma naye nga bisesa yabeerayo ekisanja kiramba Peter Ssematimba naye empapula ze zaalimu ebinyuma naye nga bisesa ye yaddamu n'atula ne 6 bulungi Segirinya waliwo omanyi bakiyita president Segirinya kigambewa dirwe no yonna erimu okulya kigambibwa bugambibwa byambu waliwo ababuusabuusa nti Segirinya tabadde mulwadde Segirinya abadde abayinga time butagenda mu kkooti ekyo kyasirinaako buzibu kubanga era mu bantu abo bonna Segirinya yakiikirira abantu be Kawempe ye muntu abafaanana kidandala nabagamba kidandala kye yakola Lord Mayor mu Kampala wano okuwangula akalulu kiriba guliba mukisa munene nnyo gwe sisuubira kujja kati naye kidandala abadde akoze akakodyo alabika naye yakamanya n'agamba omusajja kamuleke awangule nze we ngenda wali mu kkooti mpaaba ndino Wema mumujeyo nzala yira kuba mu byaddala kidandala sola kujja kalulu kawempe tasobola kuwangula kalulu mu Kampala wano kidandala naye akakodyo yakamanya ndi Segirinya none papula ze zirabika zirimu ebikuutize nagamba tofaayo muleke agenda kuwangulira akalulu wamaloka wangula bwati gworope kooti esalewo nti banaye one yalopye yalaze interest kitegeeza alayire nga tavuze mu bantu kyali kibaddewokko abe Nansana ndowooza mukijjukira Nansana municipality omusajja oyo wakayima waliwo yamuloopa era eyo yamuloopa yali akutte na kyakusatu naye kkooti neegamba nti kasitono yalaze interest mwoli obutasoma ono kaalayire era yali ekisanja kimu we yakomyewo baamukubye so nekidandala yalowooza ajja kukozesa omukisa ogwo Okuba bannayuganda naye n'asanga Mr. Update nga alaba. N'asanga Mr. Update nga alaba. Ng'era n'akazannyo k'ebyobufuzi. Segirinya oyinza okumuyitanga joka naye mugezi. Bw'abanga yeene empiki gye yazannya. N'afeekinga obulwadde. N'afeekinga embeera paka kulayira. MP kasita alayira. Okumuggyayo kizibu. Kizibu nnyo olw'ensonga sente zibaawo. Omusango oguwaayo. Eno ne batekayo sente ne bakuwa date ya wala notuka ku date ya wala ne bakuongere ya wala omusajja asobola okubera mu parliament okumala emyaka 3 asobola okubera mu parliament okumala emyaka 3 nga bwali akasente nga goli eno bali naberera ddala no nekisanja electoral commission iyo ajja neegamba nti omusajja alina empapula empapula ze yaba wandufu electoral commission bwegamba naye Chidandala tanadamu kutunyega
ne yechi sinzo kwe unyisa kushoshoro midi ya olwaliru kechifana nyicha segiri nyanga onye gira mpola ni wagamba e yali akozechi asamba gala kati ii paro ugira batu uro ugiro ugiro rumbu ziwe waru ugira negwe chobo manya segiri nya esawa yona alimu gwanga ereche chifana nyokufuru manga awonye gira chakupripe ya ringa ndi omulaba ku parliament walinga alinya madala teweka nga no gamba ya wonye di katu wanatambu deko aze nguru akubye kumatu omulwadda akubye kumatu esawa yona ateka kesuti ya jala ire Mr. Update la ira Mr. Update la ira kwa gweke njini are representing ekintu kye bayita people power entufu manyi ga abantu ge gateeka yo segirinya buli omu yali amujyoga buli omu agambo no mujukira ku barometa kwe bamuchaza na ye okumanya segirinya wa amani amanyi ga abantu ga muleta ate mu parliament sinti buli omu ayogera segirinya ne wata ayogere kigambo kyonna kasitana waniko omukono ku side entufu kye kyokka agadde bawa apo deti ndi ndabye ebinyuma munsi ya mukama na ebyo obufuzi binyuma ndi ye ndabye ebinyuma na ebyo obufuzi binyuma ndi ye ebintu sibyango nyo byebyo. It is the final channel. Be in the know. I'm out. No.